Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine temulowooza nti ebyaffe yabivaako akasirikiriro kalimu ate munange mugenda kuvaamu ekyenjawulo era gwe Munnayuganda mukwano gwange ono mukulembeze w'abantu ono His Excellency yajjanga kunona gye tuli era yajjanga wanjawulo eri byenjawulo atandise okuba nga abikola omukulembeze omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine atwala Uganda yonna mu maaso atukulembera era atukumaakuma atutaga ekitangaala era atukowoola tubeeko ekyenjawulo banange tunaba tumujjawa tunaba beesimu nnyo nga Uganda efunye omukulembeze nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ayagala ensi ye ayagala abantu be ayagala bannayuganda nga tatusosodde lwa nfaanana yaffe nga tatusosodde lwa bigambo byaffe munnange nno olumu n'abo ababadde batakkiriza abadde bakyalimu okutunula ebbalibbali abadde bakyamubuusabuusa bagenda maaso n'okuba nga beewuunya ebikolwa bya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebikolwa bye muyinza okuddayo n'ogamba nti ate kino naye Kyagulanyi Ssentamu ye muntu ow'enjawulo gwenna oyinza okuba nga tumumanyi oba nga tomutegeera naye tugongera okukujjukiza nti ate ebyenjawulo byagenza akola bangi bye tuyigiddeko bangi bye tutegedde obutegeezi abangi bye batannaba kutegeera banange bimufudde ow'enjawulo ate bimufudde ow'amaanyi ate nga tulabanga ekitandika obutandisi waliwo ate ebyenjawulo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine byagenda okukola n'abo abatannaba mutegeera nabo bakkirize era basiime olubawanike bategeere nti ddala ddala omuntu gwe beepangako takyali siteeke zaabwe badde bamubalira ate yayitawo dda anti ono mukulembeze anti ono Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine anti ono pulezidenti wa ggwanga anti ono yeessuubi lyange yeessuubi lyaffe ffenna gwe tunuulidde ate era gwe tulina omukulembeze w'abantu omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebyo ebigambo byatugamba biba by'amagezi nnyo bange bebambuza ne mukyala wange naye gwe gwava wano n'obeera nga buli kaseera oba ogenda bugenzi abaana bange kawala kange kasubi ne kakwata ne kakunyweza ng'ofuluma ne kagamba nonsubiza nti ogenda kukomawo obukuzeekuzemu ne butubuuza naye gwe olabika tutwagala fe abaana bo oyinza otya okuba ng'ofa ku bantu balala bonna ne mbagamba abaana bange nyina abaana miliyoni na miliyoni abaana banga kitaabwe bennyina okubeereramu lwaki kubanza yalina okufiirira abaana bange yasini yabafiirira yafiirira n'abaana bange ababe bali wano bayaga yafiirira baffe so bwe tuba twogera ku nsonga zino basebo ne bannyabo tubeere kwa alaali ensonga lwaki nsabye mu lusiraamu kubanga nze ndi mukatuli kimwe kimanyi nemwe basajjamu abasiraamu munjigiriza ekintu kimu temutiisibwatiisibwa ate tewali awo mubawulidde ababuulizi nga basaba baseeka mubawulidde bamanyi nti omuntu atufuga alina zibbomu n'emmundu era asobola okutta ne bakusalako obulago ne wabula alina kyagamba ne bayimira ne babyogera bingi nnyo ebifuula pulezidenti waffe ow'enjawulo banange njagala okutwala omukisa okuwubira ku mwenna ba Bobi Wine mukodo mwafunye kemunywa mwafunye kemuli abassebo ne bannyabo mujebaleko nange njebala kansubire muli bulungi kansire obulamu bwanyumira agati nno Bobi Wine mukodo ono yandibakalira ku matama kubanga mukyalina okupuluvinga n'okakasa bannayuganda nti omusajja oyo mukodo ekisooka omusajja oyo ayinza okuba si mukodo kubanga abannayuganda temusiima kimbamanyiiko muyina efubitizi omusajja oyo ayina abantu bakutekera ayina abantu bayambye bangi ate omusajja y'omu omukyala waalina charity organization bagiyita Caring Hearts yambye abaana ab'obuwala bangi naye olwokubanga munnange mubeera basasuli okukola omulimu ogwo basi waabiisi kibi bwe mukola ogwo naye kantandike bweti
munnange lubadde olwo olwaleero nga omukuumi wa Bobi Wine atikkirwa yogayoga naye nno nyongera okujjukiza munnange olina okubeera royo eri mukamaawo ebintu bingi ebirungi bijja okujja ebijja okweyunira gyona okuma okubeera royo eri mukamaawo bingi bijja kujja oba okitegeera naye na statement z'enkooti nze omuvubuka oyo ng'ayogera olwaleero agambye nti yali sayininga okuva mu security company lwansonga baali balina kyebaagala okuyisaawo ngaera abasajja bwe bali nga tebaswala bamufosinga okubeera nga alina emizanyo gye bamuzanyisa n'agaana olwokuba yali ayagala mukamaawe ku mutima ng'ate alaba ne mukamaawe amuyisa mu ngeri ndala nnyo amutwala ng'omwana ng'omuntu wawaka agamba sijja va mukama wange kasigale ku mazima mukama wange nkola ki mwetaaga nga baali baagala azannye emizannyo egyo egyokulabisa nga ye mulabe bazanyisa eriki n'agaana naye nsuubira singa wazannye emizannyo egyo oba singa oli luddawa wandira ne kikyetuusooka olwayo tewandisobola okukituukako munnange bye oba naffe we batyo bebakozesa mu manifesito ya Bobi Wine ng'ajja mu kwesimbawo alina kyeyayogera ku bakuumaddembe yagamba nti omusirikale yenna atandikirwako wakufunanga miliyoni emu ey'ensimbi era ategeeza imijeno naawo bonna basalasini baani ekitegeera golowooza omuvubuka oyo afuna sente mmeka ewaka yagambye emisana gadena ekiro akola omulimu gw'ogwasikaali golowooza afuna sente mmeka golowooza ne basikaali abakola ku bitebe bya nuuku ozafuna sente mmeka Bobi Wine si musiru toyinza kubeera nga oteekateeka abantu obatwala mu Uganda empya naye nga byewasuubiza tobikola ddala si musiru yeri statement gyavuddemu Bobi Wine ng'ayogera ku matikkira g'omwana oyo nti bwe tuba nga tweteekateeka okugenda mu Uganda empya byebineyum bye tulina okukola nti unemployment weeri naye abantu baffe tulina okubateekateeka nga bagenda mu Uganda empya kikyo kyayogedde oba nfuna so tayinza kumala kubanga abasajja alo baagala nnyo okunamya baba baagala nnyo okulaga nti abalimba olowooza omuvubuka afuna sente mmeka afuna sente nnungi ezimugyamu ate ng'ovuddeko okubeera nti afuna sente nnungi ezimugyamu n'abantu baali nabo alina attachment ne boosi we kitali ku bannaffe bali onfuna alina attachment ne boosi we kuba omuvubuka akugambye nti mulimu wabadde nga wakomawo eti kajjamu ne kamukwata naye ng'alina kukonkona mukama we n'amuggulirawo attachment eri ne mukama we ekitali ku bannaffe lugende mpola njagala mumpeeyo owoopposition omu abaludde ebbanga batulimba baga okutwala mu Uganda empya kuba nkasa balina basikaali n'ababakuuma bafuna ssente mmeka era bakyusiza ku bulamu bw'abo abantu ababadde nga nabo ababakuuma basikaali tugende mpola tugende mubayimbi ababakuuma bali bati Bobi Wine agenda bakunamya abantu mmwe mwerabira mangu mujjukira Saga yaliwo emabegako omukuumi omu eyakuba Minister of Labour Samuel Ngola amasasi ensonga yava kuki yava wano nakukubeera nga babayisanga ebisasiro amazima gali nti abantu abo bayisibwa bubi bwe babeera eri balina enneeyisa gye beeyisaamu nga sikaali amulabanga mpwa omukuumi wamulabanga mpwa esali ku Bobi Wine ngeri gyayisaamu omuntu Bobi Wine mukodo mubi nga yemwogera naye njagala olwaleero kamawe living examples katandikire ku Bebeku kagende ku bayimbi abanabufuzi bavuddeko tebalina kagende ku bayimbi Bebeku alina bouncer yo waludde naye ndowooza emyaka giringa 2 alina ki gwe bayita Kobola waliwo omuvubuka omu bamuyita Statton yafuna akabenje ng'alina Bebeku ne mukazi we ziwena olw'ejjinja yafuna akabenje n'avunda yenna
naye nga Ameria y'omu ku bawa Bebekulu miliyoni 10 ez'okuyamba omuvubuka oyo. Bebekulu yasibya. Era Bebekulu yagenda ng'onoonya obuyambi ng'alaga nti agenda kuyamba omuvubuka oyo. Bebekulu sente yasibya. Waliwo rasita wanga ya Sweden awo. Ye yeebuusa mangu n'agamba omwo n'amukwatayo n'ayitamu kwe kubeera nga alikyali olwaleero. Eyo tuveeyo nga Bebekulu. Tugende wa Kamiliyoni. Baba musaba Kamiliyoni w'abantu abamuli okumpi balinaki. Bali awo balinda ddi Kamiliyoni walibeera n'ekivvulu bayise mu bantu eggaali batandike okubabba. Balinaki. Take an example ku bayimbi aba Nigeria. Waliwo n'omuyimbi bamuyita Kizzy Daniel so wamumanyi omu Nigeria oyo. Bawunsa oyo y'omu ku babawunsa bakyasiza okuba banene. Naye tunuulira oggaayi bawunsa ebiryagala mukama we n'obulamu bwaliivu. Tunuulira bawunsa ba Diamond Platinums n'abayimbi aba Nigeria olabe engeri gye bayisaamu bawunsa abalala. Bobi Wine akyusizza obulamu bw'abantu bangi. Bobi Wine aemployees abantu bangi ndakwekuli naawe akeera ku makya omuvuma osasulwa okuvuma Bobi Wine akuwadde omulimu mwebafuna emitwalo 5,200 naye ekibiina kya gwegwa omulimu akyusizza obulamu bw'abantu bangi. Bobi Wine okitege gwe mugamba omukodo. Tugende mpola abayimbi abaludde ebbanga bayimba ne Bobi Wine bayimbidde emyaka 2 abalala bayimbidde emyaka 15 ng'ogenze mu nsi ezaakulaakulana abayimbi badda wansi mu bantu ne bakola ebintu ebikyusa ne bateekawo bizinesi ezikyusa obulamu bw'abantu. Bebekulu ne Kamiliyoni ne Lady Kenzo n'abalala bayimbi abayimbidde emyaka 15 plus. Njagala ompe factory Bebekulu gy'alina obanga ekola bumasu obanga ekola buti bw'amannyo oba buti bwa kibiriiti nga yeempulooyinga omuntu wa wansi. Bebekulu ne Kamiliyoni tebalinayo yadde kampani ekola lugabire tangira ennyana nti omuntu wa wansi abeera no celebrity waffe akuddewo kampani oba yina ekintu kyakola ekisapootinga omuntu wa wansi tebaliyo kikiriyo nga tula Diamond Platinums Tanzania aemployinga abantu bangi ng'ovudde mu bya music tebiriyo. Abo nno be bagamba Bobi Wine mukodo n'ebigurupu ebirala eby'abantu ababeebu okuleka okugenda okulembeka mu foundation atina wajjale Salimu Sale mulinaki. Kale bambi batimu Bobi Wine mukodo mbalamusizzaako nnyo naye nno mukyakunama nnyo ate mukyeswaza nnyo. Amazima tebagazibira kkubo. Oyo rasita alina abantu bangi bakyusizza obulamu bwabwe nga si byakwesoma. Just mulabako bimuna bimu akatalekeka. Abantu baffe tubaagala. Kati mmwe abadde bavaayo n'ebigambo obadde bayogera kino kiri nga mugamba Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu wa mutima mubi era mubi nnyo era atukola kino era yakola kino mugenda bizza wabaddiya. Omukulembeze nga bayongera bwongezi muwaana nga twongera bwongezi mwenyumirizaamu ng'atukoledde bingi ng'atusitudde ng'atutudde atutadde mu maaso. Mufanga ki lwaki temwesonyiwa abantu? Lwaki temwesonyiwa omukulembeze abantu gwe baagala? Omukulembeze w'abantu omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi His Excellency. Essuubi lya Uganda, essuubi lyange, essuubi lyo. Bannayuganda gwe balinawo ng'akati, bannayuganda gwe balinawo ng'omunonozi. Naye mumulemeddeko, mumufudde ekyokuzannyisa, mukozi byonna bye mukoze kandasso yenna, kasasiro mwaweddeyo. Ke kaseera mwewumuzeeko mutuviire ku mwana tu Kyagulanyi Ssentamu Robert His Excellency atambuze Uganda ate atutwale mu maaso. Temulina kye mutugamba ate temujja kubaako na kye mugamba ebbanga lyonna tubategeeza nti twayitawo dda
twagenda eyo ewala gye mutagenda tusanga ate ate temuli tusanga temuli tukwatadde ku mukono wadde notulingizaako ffe tuli banunuzi era tubategeeza obununuzi bwaffe bujja kuba bwa njawulo ebbanga lyonna.